Abantu batano okuli n'omuvubuka Noah Lugya abagambibwa okubanga be beetaba mu ttemu eryakolebwa ku mugenzi Daniel Bosa Kakedo eyali n'omwawo w'ekika ekyendiga leero basimbiddwa mu kkooti ya Mwanga Twemmengo ne basomerwa emisango egibavunaanibwa wabula omulamuzi n'abasindika ku alimanda e Luzira bagira beebakayo ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Once your wife comes with an ID, which I don't Bano kuliko Noah Lugya w'emyaka 21 nga mutuuze ku kyalo Kabanga mu Mpigi ng'ono yeyanyiga emmanduso y'emmundu eyattala omwa Harriet Nakiguli nga wa myaka 4 ng'ono abeera mu Nkere zooni e Kawempe Joseph Nakabaalo w'emyaka 47 nga musizi wa Lanja abeera eggala Mpigi Ezra Mayanja w'emyaka 44 ng'ono Mbazi nga abeera mu zooni ya Kiganda e Kawempe kw'ossa n'Emmire Naluwenda w'emyaka 46 nga muwandiisi mu kkooti ya Kisekwe Mmengo era nga mutuuze wa Wakaliga zooni ey'omusanvu be basimbiddwa mu Kaguli. Omulamuzi Adams Byaluga bazzeemu okubasomera emisango egibavunaanibwa n'abategeeza nti tebalina kye bateekeddwa kwogera olw'ensonga nti kkooti eno terina buyinza kuwulira misango gyabwe. Kigambibwa nti bano n'abalala abakyaliira ku nsiko bakakana ku mugenzi Daniel Lumwa ne bamukuba amasasi nga bino byaliwo ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi ogw'okubiri omwaka guno ng'ono bamukuba ku lunaku lwa Sande bwe yali ava okulambula abazzukulu be mu bitundu eby'emikono nga bwe yali atuuka ku geeti y'omumaka ge esangibwa e Lungujja Kikandwa zone ne bamusasira amasasi agaamuttirawo. Mingi nga bwe tulaba wawo okunoonyereza oluusi biggwere okunoonyereza. Nukuru tuwa galu tegele chitufu. Atenu umu labamu tegele wa kucharuka. Wena ujide. Tuwa galu mkuno unyeleza. Tufune chitufu. Watawa wanatango kutemu laba kulube vika. Kulu ensene veji. Oludo oluwabi olukulembeddwa mu David Lukwago lutegeeza nti okunoonyereza kukyagenda maaso ng'ono asabye kkooti eyongezeeyo olutuula okutuuka ng'obujulizi bwonna bukuŋŋaanyiziddwa. Okukubibwa amasasi kiki kubanga abataka si bannabyabufuzi kati omutaka ye nalina babeerawo ne bajjanga mu buzaale bwabwe bweri naye kati omuntu okuva eri n'agamba nti kangenze nzita omutaka. Bano omulamuzi abasindise ku alimanda e Luzira nga baakwebakayo okutuusa ng'ennaku z'omwezi 17 omwezi ogw'omusanvu lwe banaddamu okulabikako mu kkooti eno baddemu okusomerwa emisango egibavunaanibwa. Kizza Peter yakusakidde eggulu erino ku lwa Kes TV agaleero.